Omulungi ngwaniriza ku YouTube channel yange ogamba otya kasi nti oli bulungi. Tuli ku review za kitengejja, ssentebe atambula mu bantu be. Naye ebintu bino oluusi oba bijja kumusuulako mu buzibu kubanga afa wa ntambi. Era nsisinga ne mikwano kya ntambi n'abanyumisa nti okimanyi munange nfa wa ntambi okukola ki endagaano obuwandiike kuba yeema mu banja ssente ze. Ntambi abantu bano ndowooza ali kubalimba kuba n'emikwano kya ntambi kibuulidde na ntebe nti okimanyi endagaano ezo muli kukola endagaano naye nga eploti oyo omusajja ploti tazirina. Era ekyo nange ndaba nti ekituufu kuba bano mikwano gye era ntambi bamumanyi batambudde naye obulimba obuyaye kabonke mwennyini wano amubanja miliyoni ye emu takimuwanga era yamusuubisa eyo ploti era naye n'akesaako nyuma kole obuwandiika obwo naye ntambi niyeebuzaabuza kale naye wano babadde bali mu mboozi yaawe ng'enyumye nnyo omanyi kabonge talina mukyala kati kakuku banange Sebalata yalese ebintu bino. Omanyi abasajja bwe batuula wamu agamba, otalina mukyala, oli ssentebe oba nantebe naye talina musajja. Ye lwaki kati togendayo, gendayo, oyogereko naye, tomanya ayinza kubeerawo ng'akwepikira, ng'akwetika naye ng'akwe tomanyi. Kati bw'ogendayo n'oyogerako naye, ojja kulaba akamufaamu. Kale nantebe naye watuukidde era Sebalata. Tatidde naye atula bulungi odi otimanyi ng'oli awo tolina musajja Sebalata wa kabonge talina mukyala kakati lwaki mukwatagane babiri omukwano gwamwe kujja kuba nga kutambula bulungi amuliriddemu bwatyo kakati katulindirize tulabe kinaddako kabonge anaagenda wa ssentebe ayogere naye amugambye nti tubeere wamu oba nedda etuddako ku landlord junior Geoffrey oba nono omuwala tugambe ndi ba mikwano nga bw'olaba bali seiseemu naye bannange mwami landlord ye entalo ye ayagala nnyo okuyomba tayagala ndoosa alabe omwana we ng'ayokerako n'omuwala wamu n'emukyala we tayagala alabe omukyala ng'ayokerako n'omusajja yeenayina kati wano omwana we omulenzi Geoffrey akoze bulungi nnyo ono seise era naye alina okubeerako ne girlfriend kale naye ono si girlfriend we lwakuba abapangisa baabwe boogerako Justine banyumyamu ndowooza ono Geoffrey naye waliyo ddiiru zaamanyi kuba n'abawala kafuma bannange ayagala kulemesa n'omuwala oba n'okufunako ka girlfriend kale ate nga Geoffrey abadde ategeesa ono omuwala nti saawa zino muze yakaddiye kati ebipangisa bino byonna nze agenda kuba nga controllinga ng'abasolosa mu ssente kakati bino be weeyogesa wano nti busimanyi oli omusajja mukopi talina ssente yamba ssente za myezi ebiri zokka kitegeesa olina okwetegeka bulungi kubanga nze bwe ntandika kubasoloosa mu ssente saagala excuse yonna egambe nti simanyi ssente sinaba kufuna nga taata ebintu ng'ebyo naye bano abawala ekisooka yadde kafuma mukambwe akambwe alidde mu ttabani we nti lwaki oyogera n'ono omuwala kuba bamalaaya amanyi emize gyabwe naye abawala bano beetegeka saawa zino ndowooza bali kufumbafumba obwongo engeri kye batandikamu mwami kafuma kubanga ssente za rent tebalina omulimu tebalina ndowooza ne bizinesi yaawe saawa zino tetambula bulungi naye kafuma mukambwe baagamba tunaamutandika tutya bano kuba bagenda kumukolera ye akaddagala kubanga omusajja ono mukambwe nnyo ate ennyumba zo abawala bakyayagala kuzibeerako kafuma alangira nnyo abantu muli bamalaaya bikibiki mwagala kuneeteka simanyi oba onjagala ate nga naye muli abaayagala naye lwakuba tayagala kwatula asirikiramu ndowooza ayagala abawala bo bennyini basooke bamwegambire nti muzeeyi tukwagala be bano kandiloodi n'abapangisa be n'omutabani mutabani ye taliiko talina buzibu kubanga abantu ono omwana seisiye balina okwogera banyumye tomanya kirabuka eri watambulira basisinganako eri mu ndongo zaabwe biki nga batambula kuba omulenzi akuze nono omuwala omupangisa yadde beekwana beerabayo tekirina buzibu kuba bali seisi naye maama taata landlord mwami kafuma ye mulabe dukka ntongo n'enakawa nakawa yasaze amagezi koonakoona nkadduka ewaabwe naye museeyi amulesa atya agamba ekyalo kintamye anti yalabako ku mufubuka amwagala Sebalata no
akakukube kakukube ayagala mwana muwala nagawa naye nagawa era naye ekirabika alina feelings omutima kukubira ku ye kati aze wa muganda we naye muganda we amunyumisa embeera kyayitamu mbi kuba ennaku zino asiiba ku mingo omusajja amukuba amubonerisa kwegamba tali mu mbeera ennungi nga wali era asuubira nti n'ebyokulya ennaku zino olutalo kubanga amateeka omusajja teyamuteekako teri kufuluma wabweru teri kutuula ku kabalaza kwegamba abeere ng'atuula mu nnyumba mwoka tabaako n'omuntu yeena yeena kwanyumya naye abeere oba anyumya n'eki ate n'ennyumba nga bw'okiraba temuli TV nti mwana muwala ntongo ajja kuba ng'alaba TV kale naye naga wamugamba ye lwaki oyita mu mbeera eyo komawo waka taata tujja kufuna ekintu kyonna kyetusobola kumugamba tumulimbirimbaawo omugambe nti omusajja akubonaabona naye ntongo atya endoosa okuddayo ewaabwe mu kyalo kati aloosa nti abantu b'ekyalo bajja kwogera ebintu ebitali birungi naye lwaki otunuulira engambo z'abantu nga teweetunuulidde obulamu bwo omusajja akubonereza bw'atyo akuteekako engoye za muganda we kuzoosa ssaako n'eza mwami we yoosa kolola era n'osikirikirawo kubanga mbu baakusasula ssente abawala nfune ebyokuyika mu kitengejja bannange tutuula wa musajja mbu lwakuba yasasulayo waamwe yawa taatawo ebintu ssente biki ssente tezikula obulamu bw'omuntu dduka faayo ho nze bino sijja kubisobola omusajja akuteekako atya amateeka n'akukuba ng'omwana omuto yozera mukanda w'engoye golola bw'oba tozikolodde ne bakufuma era nabakwongera n'emiggo tekijja kusoboka kubanga teri bufumbo bw'oyingiramu by force kuba mukwano bw'oba onjagala tubeere bw'oba tonjagala ndeka nzire ewaffe kati nagawa awamuona amagezi nti kyetaaga n'oddayo ewaka owulira taata ebintu bino naye museeyi kigabi yayagala nnyo ebintu n'atayagala omwana we omusajja kwafumbiddwe ali atya agenda kubeera mu mbeera ki kitengejja katambudde bwe kati omulungi atanaba kusubscribinga ogamba nti beera ng'osubscribinga ate otweyungeko subscribinga likinga ate naye ku trust firimu teweerabira anti abo bennyini be batuweereza firimu si zino ezituyikirisa obulungi osanga omuwala nga yafumbirwa omusajja amuyisa bubi amukuba nga bw'olaba ndongo era abamu batya ndisakala kuddayo taata n'alaba atya agenda kunguba oba ab'ekyalo banaayogera batya ebintu ng'ebyo teweeteekangamu ebintu by'ekyalo abantu banaayogera batya abantu banaakiraba batya nedda tunuulira obulamu bwo tomanya ono omusajja si yengomerero osobola kufulumaawo n'ofunayo omusajja omulungi asobola okukuuma bulungi nga takukuba yate temulina ssente naye nga takukuba takubonyaabonya obeerawo bulungi twetaaga abasajja ababeera n'abaana baffe obulungi tebabakuba tebabayisaamu maaso yadde obufumbo bwo bubeera bukumiikiriza naye emiiko sijja kubikumira ate okumire ng'akutaddeko n'amateeka teri kufuluma teri kukola kugenda mu katale buli kimu nguleetera wano kwegamba olinga embuzi gye baasibira wamu buli kimu bakuleetera awo gwani bannange abalungi kampasiibule naye nga mbaagala nnyo mwebale kungoberera mwebale kusubscribinga tuddemu olulala.